Mulinya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe mutuukirivu amiina. Abooluganda mwasuze mu kyanno. Leero olunaku lwakubiri mweki yaffe ey'omunaana mu budde obw'omwaka. Nabagambye twatandise ekitundu eky'omwaka ekyokubiri. Kale nno Katonda we bwetendo n'ekitiibwa oyabukeesezza. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 30. Omwezi guno gwennyini ogwa muzigo Mei. Mwaka 2023. Kale nno Katonda ayogerako gye tuli. Era ng'essomo erisooka livudde mu kitabo kya Siraaki omutwe ogwa 3:5 olunyiriri olusooka okutuuka ku 12. Omuntu aweza ebirabo ng'akwata etteeka. Omuntu aweza ebirabo ng'akwata etteeka. Aweereza ebitambiro eby'okussa ekimu ng'agoberera ebiragiro. Mu kulaga okwebaza, awa ekirabo eky'obuwunga obukuŋŋunte. Mu kugabira abaavu, aweereza ekitambiro eky'okukutenda. Eky'okutenda. Lekera awo okukola obubi, Omukama ajja kusanyuka. Bw'okuuma obwenkanya, olw'oddaabiriza. Tojjanga magalo masa mu maaso ga Mukama. Kuba ebintu byonna ebiri mu kiragiro biteekwa okukolebwa. Ekirabo ky'omuntu w'empisa ennungi kisiimibwa. Ekijjukizo kyakyo tekiryerabirwa. Saamu Omukama ekitiibwa mu kugaba. Toganiriza bibala biberebere by'oleeta. Yongera amaaso agamwenya ku birabo byo byonna. Ate beera musanyufu ng'otona ekitundu kyo eky'ekkumi. Waali waggulu ddala nga bwe yakuwa n'essanyu. Ng'okufuna kwo bwe kusobola. Kubanga Omukama ye mugabi w'empeera omulungi. Alikuweera emirundi 7. Tomuwanguzi tajja kujikkiriza. Tomalira kukkiriza kwo mu kitambiro ekitava mu mpisa nnungi. Anti Omukama ye mulamuzi atali musosoze w'abantu. Ebyo Omukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebule ne Zabbuli 49. Olunyi olw'okutaano okutuuka ku lw'omukaaga, olw'omusanvu okutuuka ku lw'omunaana, ate n'olw'14 gattako olw'25. Ng'ekiddibwamu kigamba. Oli atambula obutereevu, oyo ndimwoleka obulokozi bwa Katonda. Oli atambula obutereevu, oyo ndimwoleka obulokozi bwa Katonda. Evanjiri evudde mu Maliko, omutwe ogw'ekkumi, ennyiriri olw'abiri mu omunaana okutuuka ku lw'asatu mu olumu. Mu budde buli, Peetero n'agamba Yesu nti kale ffe twaleka byonna ne tukugoberera. Yesu n'ayanukula n'amugamba nti ka mbabuulire. Siwali muntu alireka nnyumba ye, oba baganda be, oba bannyina, oba kitaawe, oba nnyina, oba baana be, oba byalo bye, okubeera nze n'okubeera evanjiri, n'atafuna mu nsi muno mirundi 10 ennyumba, n'abooluganda, n'abaana, n'ebyalo, ko n'okuyigganyizibwa, ate mu mirembe giri obulamu obutaggwaawo. Naye bangi ku baali aboolubereberye abalibeera ab'oluvannyuma, n'ab'oluvannyuma abalibeera ab'olubereberye. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Mu butuufu, mu Luganda olutuufu, tuyinza okugamba nti ekigambo ky'olwaleero kasonsomolera ng'eriggwa ly'ettovu, erisonsomolera ne gitafumise. Katonda ali mu kutusoomooza ffe ffenna. Bannange ekyamazima kiri nti byonna bye tulina biva wa Mukama. Kutandikira ku bulamu bwaffe, Katonda y'atuwa byonna bye tulina. Naye ekibuuzo olwaleero kye njagala twebuulireko kiri kimu. Katonda tumuweereza tutya era tumusiima tutya? Kubanga olwaleero ayogedde ku kumuweereza ekitambiro ekirungi nga si kya makwekansaamu, si kirimu wanakigwanyizi nga mbwa ya ku kiraalo. Ayagala ekitambiro ekirungi
ekivudde ku mutima ng'ate mwana watu ne mbye tukola birimu obwenkanya. Kati olwaleero bw'owula ebigambo ng'ebyo, oli yabuuza nti akwagulizaako yagala wambazzi, ate ngera Omuganda agamba nti obuteebaza baabulekera mbwa. Njagala okubakakasa abooluganda, twetaaga okuwa Omukama, twetaaga okumuddiza, twetaaga okumusiima, kubanga buli kye tulina kyonna kikye. Era waliwo n'akayimba akayimbibwa, "Ebyange byonna si byange, ebyange byonna bya Yesu." Akayimba ako kalungi nnyo. Ne wabaawo n'akalala bwe tubeera tuwaayo ebirabo, "Ojja ku bugagga bw'Omukama wange ggwe n'ongaggawaza, ebyo bye nkola ebyange byonna bibyo. Jigiriza nange okutuula ku ebyo by'ompadde mbikuddizenga. Jigiriza nange okutuula ku ebyo by'ompadde ngaggawaza abalala." Abatuyize ennyimba zino baamalanga kwebuulirira ne balaba nti tewali kye tulina nga kyaffe, ate era nga kituufu nti bwe tuba tuddiza Omukama twali muwadde ekisinga obulungi, kuba naye atuwa kisinga bulungi. Naye Katonda olw'okuba tatuteeka ku nninga, tugenda ne tujjula omutima omuganiriza ne tufundikira nga kye tumuwadde munnange si kye kimusaanidde. Tumuwadde busammambiro. Oluganda, weebuuze okuwaayo bwe kutuuka, ekirabo kyo ky'owaayo kiba kyenkana wa? Ekyo ekibuuzo bw'omala okukyebuuza, genda ku kimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi kye tuwaayo, tukiwaayo mu butuufu? Nti bwe nfuna 10,000 lw'Omukama, nduggyeko luli wali? Bwe nfuna 2,000 z'Omukama, nziggyeko? Ebintu bwe bityo. Nti bwe nfuna, kugamba kyonna kye mba nfunye Omukama ye kyanninzeemu, kwe kuggyako ekimu eky'ekkumi kye, aye ne nkiwaayo mu butuufu. Awo nno atusoomoozezza, kubanga bangi bawaayo era bakola bulungi naye tebawaayo mu butuufu bwakyo. Kati Omukama wano atusoomooleza, njagala nange mbasoomooza abooluganda nga nange neesoomooza. Katonda tumuddiza tutya? Bannanga bawa ekimu eky'ekkumi, abawaayo ekiweebwayo bulungi, Mukama abongere nnyo omukisa, abawe ebirungi. Ate buli we tuddiza Omukama n'akizuula nti tutegedde nti yennyini byonna bye tulina munnange ng'atuwa omukisa, naddala omukisa ogutalina bwiniko oguva ewuwe, ng'ebintu bitambula bulungi, nga twongera okufuna. Kale nno olwaleero lino essomo lya kutukubiriza. Katonda agambye tetulina kuwaayo nga kwegamba tuganiriza, tetulina kuwaayo nga tunyiize. Agambye ekirabo kyo kiwerekerezeeko akamwenyumwenyu ng'owa Katonda ali waggulu ddala. Siraaki agambye nti wa ali waggulu ddala nga bwe yakuwa n'essanyu, ng'okufunako bwe kusobola. Ako kawulidde, ng'okufunako bwe kusobola. Katonda tagenda kusaba zisingawo kuzitafuna, ayagala tumwe ku ezo ze tufuna mu busobozi bwaffe. Kale nno twesabire kino tukitegere bulungi. Agambye tomuwanguzi tajja kujikkiriza, tomalira kukkiriza kwo mu bitambiro, mu kitambiro kitava mu mpisa nnungi. Anti Omukama ye mulamuzi atali musoosoze w'abantu. Kalino kitegeeza nti Omukama agenda kutulamula. Bwe mba nna kye mpaayo nkiwaddeyo ntya? Bannange, embuulirire tefa yonna. Katonda atuwadde, ky'ova olaba nti kiri mu buntu, oli okubeera nga yeebuuza nti naye bino byonna bye mpadde Omukama biragiro mbikutte, ekimu eky'ekkumi nkiwadde, naye Katonda agenda kunzirizaawo atya? Kyetuvudde tuwulira nga ne mu vanjiri bannange Peter oba Petero teyakaŋŋantiramu, yabuuza Omukama n'amugamba nti kale ffe twaleka byonna ne tukugoberera. Yesu n'ayanukula n'amugamba nti kankubuulire, kambabuulire, si wali muntu alireka nnyumba ye oba baganda be oba bannyina oba kitaawe oba nnyina oba baana be oba byalo bye okubeera nze n'okubeera evanjiri n'atafuna mu nsi muno mirundi 10 ennyumba n'abooluganda n'abaana n'ebyalo ko n'okuyigganyizibwa ate mu mirembe giri obulamu obutaggwaawo? Naye bangi abaali aboolubereberye abalibeera ab'oluvannyuma n'abooluvannyuma abalibeera ab'olubereberye. Yesu wanatulaze bulungi nnyo nti bwe tuweereza obulungi Katonda
bwe tukolerera okuzimba obwakabaka bwe, bwe tuddiza omukama, bannange si byannamwabukira busa nga muyigo gutatooza. Embeera gy'eri agyogeddeko, bannange amasomo g'olwaleero gatuwa essuubi nti Katonda kyonna kye tukola ajja kutuwerako empeera. Kale n'abooluganda baagalwa, twesibe bbiri nga mukomazi. Waliwo na kano kaayogedde ng'amaze okwogera ebirungi bye tunaafuna, agasseeko na kano n'agamba nti n'okuyigganyizibwa, oba ako okawulidde ow'oluganda, n'okuyigganyizibwa kubanga munnange abantu bala mu bitooke bisalire tebyekwekwamu, ate abantu bala mu magoma gavugira aliwo. Lwaki agambye n'okuyigganyizibwa? Naye ekyo kye yayitamu. Tujja kuyigganyizibwa. Okuyigganyizibwa kitundu ku bulamu bw'omukristu singa abanga ayigganyizibwa ku lw'evanjiri. Kitundu ddala. Katonda ayagala tubeerenga tumanya nti byonna bijja kututuukirira, ebirungi n'ebisoomoozo. Naye bannange twongere okwesabira ebisoomoozo we bijja tubigumire nga ne bwe yabigumira ng'alwana okulaba ng'atununula. Munnange naffe ekyo kye tuba twesabira, kubanga emirundi mingi mu b'omuntu twagala birungi, tetwagala bitunyigiriza. So ng'ate obukristu bubaamu omusaalaba, ne Yesu yennyini omusaalaba ogugwe yagwetikka, munnange n'aguggusa. Kati olwaleero baana batume yali agala abategeeze, naffe era bw'atutegeeza nti birimu n'okuyigganyizibwa. Yali akyogera akimanyi nti naye yennyini nnyini lwe lubadde olugendo. Kakati twesabire Katonda oyo atuwa obuweereza, atuwa buli kyonna kye tulina ekyaffe, tutegeere nti nno ayagala tumuweereze n'omutima gumu. Bwetunaaba tumuweereza n'omutima gumu, n'ekunaaba kuyigganyizibwa, n'ekunaaba musaalaba gutya, tujja kusobola okuguma. Banaezi nenaku ze tulimu za bajulizi, anti 3 June agenda kutuuka lwa mukaaga. Abana bajja batambula nga balamaga, batubeerera ekyokulabirako ekirungi. Batambulira mu ssuubi, batambulira mu kwagala, era batambulira mu kukkiriza. Singa tewabaawo ebyo, tebasobola kutambula kuva bule na bweya nga bajja bagende Namugongo. Wange okulamaga okwebeera saala. Kakati ne bino byonna bye tukola mu bulamu bwaffe nga tubikola, oluusi nga tunyigirizibwa ku lw'evanjiri, naye ebeera saala. Katonda kyavudde ayogera n'agamba tuliddizibwawo. Kale n'omukama yawa abatume essuubi, nabo ne basanyuka ne bamanya nti ke bagoba kaliibwa. Naffe bwe tutyo bwe tuli, twongere okuguma engabo, tugirumye mannyo. Katonda ajja kutukwatirako, ebintu byonna bitambule bulungi nga twongere okuyiga okuwa Katonda ekirungi. Ne bw'omuwa ekintu nga gw'olaba ng'ekitono naye ng'okiwadde mutima mulungi era nga kirungi, Katonda akisiima. Wano Omuganda agamba, ensweemu munnange ekira eddembwe. Kye tuwa Katonda kyo kyenkana wa? Tetulina kumuwa bitufikiridde. Kale nno twongere okwesabira, buli we tutamuwa kirungi ne tumuwa mu ngeri yakuganiriza, biba bifuuse bya semaddane ng'omuddu azaala omulenzi. Twesabire Katonda atuyambe bulijjo nga tumuweereza, wamma tumuweereze n'omutima gwonna. Ekinaava mu kuweereza okwo kye kijja okulaga nti wamma ddala Katonda tumutegedde, era tumanyi nti byonna bye tulina bibye. N'olwekyo mbasabira tutambule butereevu ng'omukama bw'agambye, kubanga mu luyimba olw'okwebuulira tuwulidde ng'agamba nti oli atambula obutereevu oyo ndimwoleka ekkubo, ndimwoleka obulokozi bwa Katonda. Obulokozi bwa Katonda ajja kubutwoleka nga tutambula butereevu. Mu kutambula obutereevu mulimu okugoberera byonna by'atuyigiriza, ngera ne bwe tubyebuuliddeko kati. Awo nno ne tufuuka kitangala kya nsi oba munnyo gwa nsi. Nze Reverend Father Godfrey Katose Mwogerere okuva ekamo kya parish, mambaagaliza onnaku olungi n'omukisa gw'omukama mu byonna. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu, Paati ne Mwana ne Mwe Mutuukirivu gubakeko okusigana mu emirembe gyonna. Mweraba.